era reiji mugambi ngenda kumunonyako reiji nakuzino reiji zistira nonya abantu ndoza sinonyanga yo nomu teri muntu gwenali nonyezako wana buli muntu yanonya buli muntu yanonya teri muntu gwenali gwenali nonyeza genda kusokera ku reiji reiji mugambe munonya mugaye munonya iranja kujivuga mpaka kumbarara wero kamu au gwenjo kubera mugambe ndi wano kwetaga mwego maka ina mwembera ezabantu abali rio abali rio abali rio abali rio bulwala bo muntu nga tamalaga smilinga oyo muntu abera rio bulwala bo muntu nga smile yeva wala abali rio naye abantu barama balinganga ensana fumu babantu bazibu babera abantu bazibu nekirala nyakola YouTube nete muwera saka kugira nga temunnawera nyakola YouTube wako yagende wala YouTube wabera yabagagga wabera yabagagga eyo umuntu yanene nanga rona kiriza ndureja yimba Mbara jia kukiriza. Kwa msaji wa muziki ya gukubie. Negu kubavo mumbara romo. Negu penetrating ya negu ita mumbara ra. Negu penetrating ya negu ita mumbara ra. Negu ja negu nonyabe kampala kapichorua. Ate, nechirala. Reji bangambi agenda Dubai. Abantu be Dubai baade banakuwa sente zo kuzimalayo tulinyenyonyi bagenda kuba. Bagenda kuba. Are bobo gende Dubai ngomazo baterawe embera ndi bakuwe sente zo zonna zigweyo. Ne bazikuwa ne zigwayo. Bobero ogenda. Togenda nensawo. Togenda nechintu kyonna. Genda plane reiji reiji bobo gende Dubai mwaba abantu abakuyisemu simanya waliye ekivulu kiraba kiranga bagambe basoke kuwa sente zo zonna bagenda kubada bageteri yogo bali basasudde babuze Spice Diana go wakola nayo oluyimba lw'omusheshe bajja kubuulira tebagala sasula tebagala sasula tebagenda kusasula tebagenda kusasula nze kubuulira bazibu nnyo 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 nga bw'okiwulira era bw'ogendayo nga tebakuwadde sente zo baba tebagenda kusasula bagenda kubba kala reba bamala okuwa sente zo zonna I want you to ask you ask bwa maloku wa sente zo zonna togenda na nsawo babera n'obusungu babera baagala bakuterewe embeera basoke bakusibe arejukira babera ku ground bibayina okusoka kuyamba kati sente ze bakuwadde bayina zikujjako kati ogenda nga bwoli ne woteri mosuze we making a sure nti yabwe simosula Banayuganda bazibu nnyo na dale Dubai yao. Bazibu nnyo. Amanya bazibu. Bali Dubai yao. Bazibu. Yala kuno nja vyo nunji wano. So, Reji Mugambe. Mugambe. Malola bano chenjaga wabashi nzokola. Mama nyawo, mother should be.
So regi mu mugambe yebereremu talobera mu bantu b'e Dubai si bangu babbi nnyo babbi nnyo nga bw'okiwulira nnyo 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 babbi obulamu bwabe bwonna bawangalira mu bubbi bapromota b'e Dubai naye nga ye regi omuziki agukubye nabagambye Reiji ne yani Ngwache festival follow the boss this model stock or no have I don't agamba bichi model chiza atayina wajja kukola aba wajja bwanga toyina today avukago avukago today avukago today brother come take good brother come take brother come take today mama nyabo 5053 point how much is this 5053 point 50 5053 point something diamonds 1,306.568900. Stop attacking alien skin, please. Alien skin, we are not attacking him. We don't have even his time to attack him. Alien skin, aina ensobi jari mukola. Alien skin has invested much in being oba YouTuber, oba blogger, oba socialite. Hira bira music. Ate mujukire fe abantu nga fe tebatusasula okwogera ku muntu tubeerawo kwogera ki kye tulaba ekitambula okitegeera naye bw'otunuulira alien skin oli si ono katona alien skin aliwo lwa kibuli naye anenyagala ojjukire nti ekyagaza alien skin abantu yali music we gwe yayina omulungi era buli kyayina olwaleera kiyina lwa music singa music oyo yalituuka naggwawo singa music yo yali tukana gwawo buli ekimwetolode kigenda vvaawo bwofuna sente mu bwango obwo ekitalongo zifunye mu bubbi bwova mu bubbi sente zigenda bwofuna sente mu bwango obwo ekitalongo zifunye mu music bwova mu music sente zigenda bwofuna sente ngo zifunye mu busuubuzi no yabulira obusuubuzi simanya ngende nkole biki era zigwawo kati enjalo sanga alien skin ngalinga Dr. Proper enjalo zisikizibu nnyo okusanga alien skin ngalinganga oli bamuyitani eyakubanga hip hop simanya Rocky Giant toweewuunya kubanga ekintu ekimubeezaawo takyakiwa budde ennyimba za alien skin olwaleero bw'oba oziwuliriza tezikyalimu zikulaga nti tewali time takyaziwa time osegira bw'owuliriza oluyimba lw'oluyimba lwe nawulirizaawo musigenda kwefasaaguna omwaka oluyimba lwatandika lulungi neeyo vaasi mbusima abeesiga ebizigo nga tebanaabye yatta oluyimba lwonna ne lutira ddala yafulaatinga n'ava ku maapu kompulitire kali alien skin muyina omugamba buli omu ayina abamwagala era buli muntu wawaga ayina abamwagala nange nga nakubyewa n'ekiyimba n'enkiwaana era nange nfunayo abagamba bulaza oli wakabi naye ng'amazima sobola na kuyimbira nkoko mu kisibo sisobola kuyimbira nkoko mu kisibo naye bwe nkikuba era ali abagamba waliwo bali bo nga bo bateeka mu buteesi maanyi ng'omulimu gwabwe bo ogwabwe gwa kusunda oba kibi oba kirungi bo bakisunda bo bakupika ofiira eyo gwalaba naye nga bo tebakumazeemu maanyi kati alien skin mu mugambe togamba nti tumwogere oba tumwatakinga tewali nsonga lwaki twatakinga alien skin tewali nsonga lwaki twatakinga alien skin wabula twogere tugeze mazima music wa alien skin ennaku zino tasobola muwangaazaawo magazi ki genandi wadde alien skin one alien skin kiri ekyokweyita top akikomi alekeraawo okweyita top wabula kati atandika okukolerera okubeera top okitegeera
yeyita topu kati abantu bamanyiye topu kati atandika okubalaga ku biki eyimufuula topu kuba kimanyi okuva ku music wa okuva ku ziri ennyimba ze twamutegererako nze nali nazitegeera dda era nze muntu eyakwata essimu neyokubira isima nemuga isima omwana oyo esooka omuwe ttayimu muwe ttayimu isima ali amulumba isima n'agamba e bwoba gwe ogambye bulaza tewali buzibu ate gwe kasi kyogamba teyaddamu kulumba lyeni sikini n'amuvaako kati blessing in this guys eyoluyina ejja alyeni sikini n'ayitawo bw'owuliriza ennyimba za alyeni sikini ez'ebiseera ebyo omwali eluyimba nga twayiseeko dda pate after pate tukube pate naki ennyimba ezo mpaka nakati era zezikyayatika nnyo ng'alyeni sikini ali mu kidongo era abantu ze babuukirako empya tebakyazibuukirako oshagira nkwacho festival 2024 you are getting for me I can't be attacked nawe I can't be attacked we agalo manya who God father is going to mbuze NUP we going to mbuze NUP kibina kiramba oshagira bwembangu gambye nsobi gendo tereze nsobi fere tugena kuwana chifu ogwe tudye tuseke alyeni sikini kyali n'okukola njaga am recording kano akatwali One, uze mesha zenyaga ukuwa alyeni sikini. Bine vyo kuvimba, jako vimba, na yate keo music omurungi. Echisoka awe nyimbo obudde, tachawa nyimba obudde. Bilia vyo kwe ita topu, mirungi avye ite, na yenga tabitadde mu business ingana ya jirozi santi ye topu. Bwaba ye topu, abere topu wano, nebu agenda ku music, abere down inga ye bottomu. Music aberenga yamuvunnamira ngaawandiika nga bw'olaba jeno genero w'amagye abeera jeno eri mu magye naye bwadde ewaka tabeera mu magye ozegera tabeera mu magye tabeera jeno ewaka abeera jeno eri mu magye mu baraksi naye bw'akomawo ewaka tabeera jeno n'omukazi amukwate ttaayi Umwana mtuma na gana. Nakaza azedadi mwana gana malako na emi rembe bichi bichi. Ani kwa natumia bintu yangu. Rache kwe. Rache ole kaguni yangu jena kutumie. Kwa umwana mzei na ye mzei. Ah, tugende wa mwe mzei mveko. Na agenda. Nemu majeo mzei uguni jena kugame. Ndileta chino ugane. Umanya vizubi yabo yole kende. Kati aino kuchifurange cha jenero mubaraksi. Na yenga atebu wada mstudio. Uwa jena abuja onga jeno wadja uwa jeno maka. Music inamu wa taimu. Na furumie chintu. Bina vya kufurumie njimba buli wiki. Ebyo nebu abiza kubari. Ebyo kuyamba kukuja o. Nebu omaro kutuka o. Kariotani kukusengeka. Ngo furumie olu imba. Ngo wadoli imba wali nisikini olupia. Wadoli imba wali nisikini olupia. Naluhunde waluhunde tiye naluhunde. Mwana ya furumizo olupia. Buli omu na arunonya. Ngabola abaka milioni bebe kuru misa achi ani ani bolina atala bulika radio bulika tv a promoting aluyimba lwe rupya berugana na manya ngenze leta lulala so sikuleta bulesi kuleta ngofulumye nyimba 10 nenga bamanyi mu luyimba rupya nenga zonna mpya osegira music amuwe obudde music amuwe obudde music amuwere dala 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 obudde ekyo kubiri yejjeko kiri ndi is an icon in the industry gwe wandikira gwe ina producer gwe okube bigoma nofulumye oluyimba nga tufulumye fango ninga luba dao tandika okutagala kononye ani ayina obwongo obubwo obufaanagana twagala alyeni sikini owaleera enkya n'okwosa enkya Tetwagala alyeni sikini atulabyeko n'agenda. No. Tetwagala alyeni sikini kutulabako agendi. Njagala mpulira ku nnyimba za alyeni sikini nga zirimu babawa. Bawa, bawa nga mulimu babawa. Njagala mpulira ku nnyimba za alyeni sikini nga zirimu banesimu. Ola buli muyimbi ayinanga DJ, nga ayina studio, nga ayina record label, nga ayina producer. Na yo gendo kuyo uliamu simanya bawa. Kamiri yoninga kwa eseza bawa. Na uliabebe kuru atade aina nesimu.
Dwa kubanga awoma, bwomuwuliriza matu awoma. Bwowuliriza matu awoma, ayinenge jakubamu ekidongo kye, digenza akuba ekidongo. Muziki w'omu ye alinga kadongo kamu. Muziki w'asinga obungi alinga kadongo kamu. Naye bw'omuwuliriza ayina engeri gy'akuba ekifulo kyawo mpola mpola awo nekikwatayo. Osegira nekikwatayo. So alien skin njagala atambuleko mu baproducer ab'enjawulo. Ennyimba ziri tetumanyi wa gye yazikolera ezasooka. N'ennyimba zino zonna zakolera mu ka studio ke mu nju nfu. Nfu teri aluwuliriza leero n'aluddamu nkya. Era ne bw'oza nga ennyimba za alien skin ezikuba teruliimu, teziriimu. Teziriimu. Kati alien skin kye njagala bw'otunuulya reiji atuula wansi, tuula wansi owandiika oluyimba. Alien skin tewemanyiza kino ekintu ekyasuula rediyo lwakuba tebaagala kwogera mazima. Rediyo yagenda okufa nga muziki waserebye. Olaba tukola vidiyo wano ne tuzipostinga naye osobola okukola vidiyo nga bw'ogiddamu emirundi aga oba ogimaliriza ogenda okujjukira ate waliwo content gw'oleseeyo n'omuddamu oba ogimaliriza ogenda okujjukira ha mulimu akayiseemu ogenda okukawuliriza kuba oddamu n'owewuliriza ogenda okukawulira nga mulimu akayiseemu awo nga bwe kanaafuluma kayinza oleeta omuliro ogiddamu oba omaze okugiddamu ogenda okuwulira waliwo akaweseemu n'okola vidiyo emirundi ng'ena n'olyoka ogita okitegeera ng'olina bye weegendereza tokola mentioni zigenda bbaako bizibu tokola olutalo lw'okuma onaalusobola tewaba okitegeera kaito fulumya bufulumya n'ogenda mu studio nga alien skin ndi bwabwabwa guno omwaka sigenda mu ddakiika ng'oluyimba lufulumya ezo ennyimba zisobola okubaawo naye nga si kwowangaalira nga si kwowangaalira olina okubaayo n'oluyimba n'ogamba nti kangene ndutereke n'olutereka wali n'enkya n'odda n'olutunulamu n'oluwaako ne ku Julius n'omugaa Julio kali katya wano soka naawe okiyimbe muwadde toyimba Julius n'agamba wano omusajja tomwokyezza nnyo tyokakasa mwokyezza n'okaddamu n'okayimbamu omuyimbi bano bamisaagi ekibakuumidde wano ba Geoffrey Lutayo okumala ebbanga abeera n'oluyimba n'amala nalwo omwezi ng'akyetegereza luyimba kubanga okuyimba yamanya nakuyingira naye tekukyali kinyumo si kyeyimbira waliwo bennyimbira n'aluwo obudde nga tannalufulumya n'olaba ng'atagala waliwo aluba mujendeeta waliwo aluba mwerika ennyimba nnya kuliko tonsiimira sigwa nsiimira tompalampa simanya biki biki erere agenda okufulumya ennyimba nnya nga kwezo kuliko oluyimba olu n'alukolera lungi buli omu n'alwagala n'addamu n'awandiika nga buli lwafulumya alubaamu kuliko lonki tunuulira ennyimba za David Lutalo lwakuwandika leeye David Lutalo alina ebigambo bingi biringa byange kati ebyange ate mbiteeka mu kwogera ebya Lutalo abiteeka mu kuyimba Lutalo akola oluyimba lumu nga lulimu ebigambo bivaamu ennyimba ezi ne bigenda ku gravity oba ebigenda ku muyimbi omulala naye Lutalo akulaga nti oluyimba aluwandiika ng'oluyimba aluwandiika kitabo n'asooka akiteekako ne mu nsawo n'atambula n'agenda bw'atuuka eyo n'akaddamu akazuukukira n'okukazuukukira n'akakubamu kowinta n'afulumya teri luyimba lwa David Lutalo lwali lufulumye nga bw'oluwuliriza tosiriikirira lulanika kuba bufaananyi teruliyo afulumya oluyimba n'oluwuliriza n'okuba obufaananyi n'oluwuliriza kuganga oluyimba lulungi n'akola lonki abantu ne bajjula n'akola ttuwa ensi yonna n'akola ki kale njagala n'alien skin ayingiremu ekyo ekiti okitegeera ng'akola lonki nga yaluyimba
Launch zaakoze zibadde za grand entry yenga mu music. Neka twagala launching za aluyimba. Fabayimbi tubalaba konze kamba bulire. Aryan skin azjukiza abayimbi aba babiri. Mwete mugoberera bintu fetu bigoberera. Eh? Anjukiza abayimbi babiri. Waliwo omwaka gwali gwa 2012 nga gwakaawo. Ne 2013. Omuyimbi bali wameita Kalifaga Naga nashiwia pate. Tinashiwia pate. Teri mwana, teri muntu atakuba nashiwia. Teri mwana wana ataku. Teri muntu atawulira ku aganaga. Buli omu ebiseera ebyo eyali agoberera amazina ebizina yakuba aganaga. Aganaga yali akuba. Aganaga yali akuba. Kalifa yali akuba. Kalifa yali akuba. Wesegera. Kalifa yali akuba. Era yakuba. Ne kalifa yatuuka naggwaamu amaanyi. Bakye kyammalamu amaanyi teri amanyi. Kakati okuggwaamu amaanyi kyangu. Ebyokuwaana byonna bakuwaana ne bakuwaana ne bakuwaana. Naye ekiseera kituuka. Nga buli kimu kitaaniza over. That's not what we want in alien skin. Tetugenda kuwagira alien. Alien yetisse group y'abantu bangi. Yetisse group yaffe abatakkiririza mu Kyagulanyi oyo abatamwagalirako ddala. Ky'obamanya mukwate music mu mujeri gye mutadde mu muze waayina okuba. Muve mbine ebyokuvimba bitugenda kukuba. Awo mulimbe mukuba ne bemutakuba. Si buli omundi bamumanyira. Si buli omundi bamumanyira mukulu. Actually toddamu nakyogera. Kuba kiyinza okundeetera ate okukulagako temina kisobola kukola. Ne nkwata programu namba buli lunaku. Buli lunaku. Ng'ekyo kye nkola ne nkulaga nti temina kimusobola kukola. We are class above now. Network ebadde efudde waliwo abadde agiremeddeko. We thought you were a friend. I'm not a friend to anyone. Oh, when have I ever become a friend of anyone here? Bafana is one of the most talented technical organic ragamuffin in Uganda. Ekyo kyokugambye bwe tuba tunoonya talent wano mu Uganda. Bafana talent ye yafo waliwo dogo. Kwa kasi hafa kuroja, manji manager chintu chukuru. Mulaifu yu. Bobango hafa kumaneja osoka nga. Kwe tolola. Bulije mwa hita, noda muno hita yu. Hali ya hila panono. What of the agent? Ya, agenti, akuba music nga rasose kusoma katale mwa mukubira. Akatale kaffe teka ulirizo yo music wa agent. Ebi ebiyimba bya agent. Oyina kuba yo ekiyimba nga kimu. Wana akatale kaffe kaagale nnyimba ng'omuntu ayina ebigambo byawulira n'agenda ng'abiyimba ng'abaana abakadama baani. Ne togenda kujja okuba music. Oyitegeera? Togenda kujja okuba music. Nga gwa weka gwa tegere vye vigambo. Tetulia eribu eru. Eribu eru abantuba wagira bulika chicha. Wano mu Uganda abantuba wagira slogani zi. Alese slogani chi. Gwenuri ya nyemba za alieni skini. Abantu zebade basini na kezi wede. Chito gamba tuwa ise koda. Chitatuta wala kubite gera gwe. Era omuntu ayina ebigambo byagenda ayigiramu akuba muolwo oluyimba. Tuwadde sirinaanyo naye ndi mumativu bijanjaalo mbirabaka amasavu. Olinga ye kyagenderako ayina kyayimba mu luyimba. N'ebyo bya agent kangane ha? Bwe balukuba ku mukolo. What rhythm? Abantu abali ku mukolo bakubbaala gye bali mu kuzinirako. People here in Uganda dance to music, dancing to a tune, ngabaina memories, they reflecting. They reflect
to memories. Oisegira. Mark the Urban. Mark the Urban yali ajja kubeera muyimbi mulungi. Naye yesiba ku Bobby Wine. Ekyo nakibagamba. Toyina future ng'olina Bobby Wine. Kyekyasuula Zex birangi rangi. Zex yali muyimbi mulungi. Era Zex yali ajja ku makinga. Naye kasita weesiba ku Bobby Wine kamiliyoni. And some parts of Bebe Cool. Your future in music ceases to be. Tebesiba ku muyimbi munene. Aha. Zex birangi rangi maka de abani echaba sura checho. Buli wobeera nti atambula ne ba Bobby Wine. Atambula ne ba Bobby Wine. Ne bwaba takuloze. Ne bwaba takuloze. Abantu bamanyi oli gw'otambula naye okusinga gwe. Kyekigenda okusuula ono simanyani. Ona competinga naye ali ni bamuyitaani. Oyo mwana bamuyitaani. Fiki Gaza. Kyekigenda osuula Fiki webali premier. Ndi ye tayekkiririza okubya oluyimba, okubya olulala. Ennyimba zireka zitambule. Give your music time, zireka zitambule. Naye okoze collab ne Kamili, ovimbye abantu bakutegedde. Ate okutta oluyimbi olulala. Era olusisaayo wa Kamili, yamulukole mu collab. Kati abantu bagenda kulowooza nti olikyana ku trailer ya Kamiliyoni. Era ogenda ggwa nga ba Papa CD. Papa CD yatunda poloti ye wano erukaleerwe. Oba yagisikira ku kitaawe. Agenda asasule Kamiliyoni bakole collab. Bwe yakola collab yalemere wa Kamiliyoni ne poloti yamulema okuzzaawo mpaka n'olwaleero. Achari Kamiliyoni. Karabandu wagena kumanyirira ku Kamiliyoni. Fiki Gaza todda mukola korabo na Kamiliyoni. Tuvene kwecho. Mpayo omuyimbi omwe yali akoze korabo ne Kamiliyoni ng'olwaleero waali. Nga ne muganda we palaso ya mara n'agwa. Wizo bagikola ne Kamiliyoni ne radio naye n'agwa. Gwe mpayo omwe yali agikoze. Babiri maani bonna ku ttaka. Bonna baagwa. Buli. Baleira Kayondo, Bairini Ntale, bonna gwe kasita okola naye korabo ku ttaka. Kakati gwe oyagala kukola kyekyo eky'enjawulo. Justede yakola ne Kamiliyoni. Justede mukyamuwulira. Ne before making a korabo, Justede yaliwo. Actually mbaye neerabira n'okwerabira Justede gyali. Is that the man still there? Mwe, tuve mu byolwali ebyamazima ebyadda. Justed akyali yo. Kigozi. Mwana kyali yo nali mu matira kaneebuuze nako. Mwasemba ddi okuwuliza Justed? Mwasemba ddi okuwuliza Justed? Mwana. Gayono mujemu munonyeko. Gayono jari. Kwa kahimba kasembera konka jukira nakakuba. Ainenga iji ya kakuba musembera lola. Siterera ngo tudeyo. Yangu wa mama. Nirama nenini. Tere, chikole kati kitiki. Eda mkuri ya Josi. Kalifaga nagane na imba ne Kamili na atema. Bwabo ya galo kubeira wo. Tono na korabezu. Bwabo isewo itao genda. Ensi ya kupamba na. Togenda kukera lunaku. Obera onga gobeka sero ya galo obere kutopu. Oyino kuno nyeno negana nono nyendale nene. At least nobera kono teka munovayo. Negwe Fiki Gaza. Manya gundi Gaza. Ogenda kukuba di. Obere wo. Ngatori nako herepu ya Kamiliyoni. Chechigendo kusura. Kari chechigi chemba denkulaga. Echaba na abayimbi. Abagwa. Ba maka de abani tiba malaga tumanyi ya letuli revu nze nasokera dala mugene mbozali ya niskini
Inza nasoka okubira alien skin ne mubuza ku Julius. Omusajja gwoli na yakukuma omumanyi. Geno mubuzi. Gwe geno mubuzi. Nambuza aliwa yenna omusajja go bayita Julius. Akukuma oyo. Okimanyi nti wa UPDF yavudde mu magye na account size n'azijjayo. Zibaddeko ku TikTok. Bali yeyita Julio Commando, bali yeyita ani awo. Alien skin n'angamba kituufu wa magye. Era babampa buwi ne bankuuma ne babajjawo ne baleeta abalala. Okimubuuzanga. Kalima mugenda okubimanya mutandike musimano wa magye ndoza nga kiyiseeko bano omwaka mulamba ng'oyo mukuumi amulina. Bo baali basatu mwe nga mumanyiiko omu. Okitegeera? Ffe nga twamanya dda nti awo tebaleetawo maliyo jagenda osinika sinika amannyo kumba oli aliko omuntu amubuuzibwako nti bamutuuseeko oliwa. Akukubirewo amannya agayiweeri. Extend a little bit semberayo omulangajja deeri oba dde eno. Ebyo nanga twabimanya dda mwe nga mwakabiraba. Okitegeera? Kakati kye twagala twagala music. Tubanja music. Julio ye yamusuula. Julio si ye yamusuula. Ale singa aliye ne skin yaita kumi bwa magye. Engeri gye yazoganyamu industry. Singa baamukubaddanga danizi ku mapeesa. Oba radio. Singa baamukubadda. Muno mulimu abantu abaali batamanyi nti omuntu ave ebbali najja n'abayitako. Singa baamukuba dda neri ezoleyo lyayina. Yali ayise mu nkwawa najja abeera nga waakabi ng'ennyimba ziri zayina bibbanga ebikadde bye yayina byakabi ate ng'alina ezoleyo liri mu kyenda. Yali ajja kukubwa. Yali ajja kukubwa singa baamukuba dda ng'abo eke baabakuba. Naye okuba nti akuumibwa ali akuumibwa magye. Buli omu yamanya waayina okukoma. Buli omu yamanya waayina okukoma. Yensonga lwaki era takubwanga akyaliwo. Naye ku zoleyo lye n'ekibuli kye yayina ne speed gye yaleeta n'omuziki gwe yakubanga gwe oliyimba simanya pate sima baliyimba batya? Oliyimba lwa pate. Ani mulimu oluyimba olujja ne lunkyankalanya bwe njogera pate. Waliwo ekiyimba bakya abamuyita ba big tree baani mbu pate after pate. Pate after pate. Kati we nteekawo pate kye kiyimba kijja ne kikonfusing omutwe gwange. Okitegeera? Ani aliko? Kati Reiji aliko. Nze nawulira ennyimba za Reiji nga simumanyi. Naye nga ennyimba ezo nziwulira. N'amazima nga simanyi lunyankole. Musimanya tuyine magara tuyine mani sirine sente. Kani nga mmanyi oba oluyimba lwa gospel. Ndisimanya nina magezi sirine sente. Nga mpulyamu obupaati bwa luzungu. Very many bad memories. Very many sad stories. I'm sorry. I wanna change my story. Make away. Kati nga nze mmanyi oluyimba olu. Ya agamba Katonda amukolere kkubo. Manya oluyimba lwa alaavu. Nali manya oluyimba lwa alaavu. Nti oba simanya baamukyawa nga talina ssente. Oba simanya baali balowooza bamagezi. Oba bakazi balowooza bamagezi mangi. Kati nga amaze okuzifuna ate bajja. Abagamba bamuviire mu kkubo. Bayitewo. Kumba oluyimba oba lukwata ku Katonda. Nti yava wala. Naye nga kyalinawo ge magezi, teyalina amaanyi, teyalina ssente, teyalina kwesiga Katonda na kuba na bwongo bwe. Bye byokka bye yajja nabyo ebyamuyamba. Asaba Katonda amugulire ekkubo. Tirina gwe nkompitinga naye, munneesonyi we ntambula byange, ne bwe mbeera mu mbeera ki, sirina lutalo na muntu naye.
kwa kubitegera nga mfunye omunyako ne mbuza ne olo luyimba lutegeza ki nga bamaze na kungamba nga bayomba na zawi mbo ye reji wesegera kadi reji sebo reji muyimbi omwana ya manyi amanyi okumanya kwenyini tuba mubiri mbu yakuba bukumi nafuna omukisa nayitawo reji ayiseewo lwa muziki akuba akuba kali kino ekyamanyankola okujja okumuwagira temutandika kuvuma baganda abaganda abaganda abankwe abaganda tesimanya bali mumpalana abanyankole bewagira abanyankole bewagira abaganda bali mumpalana abaganda tembasiriwalirako abanyankole baze okuwagira reji sibe bokka abaze basi ezavudde e Lugogo manya basi ezavudde e Mbarara katuzibale wano ku kalikyuleeta basi nga ziva e Mbarara bagambe ezabadde basi 3-5 3-5 buli basi ebeera n'abantu 6-4 be bantu 12-22 mwana 12-22 tebakola yadde kota yadde kota ye Lugogo tebagikola abaganda babaddemu nga bawagira abanyankole tebazze kuwagira reji buli eyaze yazze kuwagira lwa music yo mwana alina music tukikirize tukigane reji alina music esawe na ina nakayimba kempulira akalikera akali mu challenge zolimba yo nasinga okwagala lwero lwagundi Uwa make away. So sagalo very ozole ye. Kati abaganda, abaganda, baba dewan. Abanyankole baino kuagale nyo reiji. Kubanga reiji ye mununu ziwawe. Abanyankole baate bakiririza mumuntu nti asobola obeera o. Ngatakola mirimo ne ngali na senti. Boba de bakiririza mukole nyo kufuna senti. Erango omunyankole enyamajiri ya muote itasobola kulia kuyiye. Omunyanko etasobola gula mpale 5 agule mpale 2 agule kigatto kimu agula lugabire asula mukasisira bakajja batandika okukola ki okulaba mu bintu bino nga bikyuka bakajja batandika okuzimba amayumba agebbeeyi waabe mu kyalo byonna abadde tebabikkiririzaamu abayimbi babadde Mbarara awo naye nga ne bwategeka concert batinaatine gendo babuuzi nga ne bwategeka concert abanyankole ebyo tebabimanyi tebagenda yo nga bo bamanyi extravagance y'abaganda abusiru bw'abaganda bibavuwaza bwavuwaza okitegeera ng'okuwagira omuyimbi alina kuba international ano lwo omuganda nga ye international kamiri olwali international naye owaabwe ati ne reiji yali awo nga bamulabanga tebigasa kati bakajja bakizuule Indi musoro okubeera ne billionaire. E billionaire. Nga talina office mwakola. Asiba waka kwebaka. Navaawo n'agenda mu studio. Ne bamuwa obukadde 2. Ne bamugamba jangu oyimbe ekireki. Ne bamuwa obukadde 5. N'asayininga ne MTN obukadde 15. Ate nga buli mwezi alina okumuwaayo akakadde kalamba. Okumala omwaka. N'asayininga ne Airtel. Kali bakajja bazuukuke. Babadde bayina okuvaayo ne babeererawo reji n'amaanyi amayitirivu kubanga gwe bayinawo ye kamiliyoni waabwe lwaki tebamuwagira gwe balinawo naye kati abaganda tebalina kulaga nnyo nnyo bwagazi kubanga bebekulu ayinayo konsati bebekulu bamuwagiridde ebbanga abaganda balina a variety to choose balina King Saha Baina kamiliyoni, baina bebekuru, baina zizabafana, baina kalifaganaga. Na bali abanyankole kali bakubaluganda bakulide mu Buganda bali nganga bawa na bali abanyarwanda bafefe busi. Fefe busi munyarwanda pure. Akubaluganda lulirwe nyini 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 olwa rap. Oyina ye Muganda. Waluwo ogundi tugume. Tugume waikibenda. Naye akubaluganda akubalavu. Oyina ye Muganda. Watunulirani abaganda bajjudde wano tuyina abaganda kumbe balinganga abaganda oba mu music industry yonna tuyina abaganda 9 ku 10
Kari abaganda baina a variety to choose. Chameleon ya take rugogo, bebe kuru ngatade chuatule, bebe waini ngatade busabala. Yonane bajula. Kakadu tanikotio kutaniko kufuma abantu. Babaganda, beri ya mkwe, nera babanyakole, webaba gido wawe, bichi bichi bichi, yere le le. Reiji, abanyakole babamu wagide kuwa gubadeba inao, ira ye wawe guba inao. Era reiji, karona singana abamu wadde. Nataka, na maintaininga. Reiji agenda kusanga obuzibu obw'amaanyi nnyo. Nga bw'olaba obuzibu Messi bw'alina. Nti Messi alina ne sayini z'atakkirizibwa kukola mu Argentina. Nga singa akola ekintu nga the majority si kye bakkiririzaamu. He is answerable 100% n'okusinga president wa Argentina. Bamukkiririzaamu bukkiriza nga bw'olaba Papa. Osegera. Messi bamusinza mu Argentina ndi Messi yagambye echi Messi yakoze echi nga tebannasalawo to an extent tinembi obufuzi bali bagana mukati obo ntegera kadreji na esinga agenda nga tagudde na ayambuka bwambusi agenda kusanga obuzibu obo mu Western region ngalinganga ekabaka waba westerna Katibali inomu, bali nga kamilioni wankumi biri mwe satu. Wanu mu Uganda. Kamilioni wa biri e biri, biri e na. Uyo yalinga kamilioni nga chitufu osoro kuwa gwebebe waini, osoro kuwa gwebebe kuru, na ye kamilioni asigala kamilioni. Kamilioni nga asigala kamilioni. Nothing to do, nowhere to go. Osegira. Kadreji, obo buzibu buo kubandi, muwest, aja kutuke chisera nga bamu alirira ne wagendo yita. Kwa hiyo muziki ya mkuba, ati ya molina, talent ya ajirina. Ajirina. Kati abanyankole bayi ino kumuwa gare nyu, okulaba nga naoba kula diversification, babemu hebe biyo kuloreza musekitemu. Abanyankole babade bamaze ye bintu bingi. Nenga bayina ebiki abalemye. Omunyankole tabba simu abba musoro. Agusanga wano. Business. Bajja mpola mpola. Bajja nga bapakasi. Basituzi ba migugu. Bachaba westerna bonna. Olwairo business baziwambye. Ate bazitegeera. Omunyankole mukodo. Tavaako nusu ye. Obori girlfriend, obori yani, techimuswazo kwata munsawo, na kugamba ugureka arenzo likaru kumi, era na kuoru, omuganda kuwaketa anogendo ugureka amazi, tanabala na magoba gagenda funa. Urakwa girlfriend ya ze, omuganda ajayo etano, na mga agulaka arenzo li. Balance tamoboza, omunyankolo obomu chiga ajayo bando na jaka akuru kumi kagule arenzo li. Ye business. Bajitege era kati. Elabu otunurira. Westerners are wiping out Baganda. Mu business. Yingira sekta yonajyo manyiwa na mukampala. Echonze na chua dobu deneche tegereza. Gende nakasero mbizi mbisibwa. Gende wano kushamba kompleksa wa. Wosalida mo gende wachiseko. Beyo stuti bajita batia. Elana waluo zaadiwea. Genda kunabu gabo. Mungo ye. Genda kuhamu mungoye ngato. Genda wawu. Wawalalau. Genda anu kugaza randi galira yao muspeya wa guni. Aksesori yao biviri. Aksesori wa wakazi na aksesori wa masimu. Awo natuka wawu. Aba nyankole ba westerna banji. Business. Ogendo yita onga inaka duka kamu. Wagendo yite miyake ebiri. Nga temye waliye walala. Arigaziza. omunyankolo omuchiga asule njalanga inaka kade ko kusubula omutwalo nga gugudde gwa badagenda okuliyamu natagujja kakadde omuganda rasula njalaga mabwe mfencha akakadde abazisi ne bakatwala asoka kujja kesatu natumya buffet kati abanyankole
babadde basigaza sekita ekyabalemye okupenetratingamu ye sekita y'okulya ku kitone. Tebakuba mipiira, tebamanyi misinde, tebakuba mupiira, tebamanyi misinde, tebamanyi kubaka, tebamanyi volleyball, tebamanyi kuyimba, tebamanyi ku actinga mizannyo. Kakati reiji bwaba abaguliddewo, bwaba abaguliddewo, baba ino okumuwa ekitiibwa ne bamubeererawo. Abaganda bo tebalina gwebanjula okugyawo kati ng'oleeseeyo ekintu oba nga ki. Abaganda ne bagamba yeyoyo waffe, naye kati ebyo bya music abaganda baabiraba dda. Balina King Saha ayimba ali bwe nkuleetera David Lutalo. David Lutalo omumanyi gwe? Omanyi David Lutalo? Omumanyi Lutalo nga yayimbye? Lutalo omumanyi? Omanyi Lutalo gwe nga ayimbye? King Saha mukuweemu gwe zinenyaa za 12 nemmwe enenyanya emu ya 12 nedda nyabo mulimu abantu namwe ali namwe oli muganda oli muki oli mu westana bamwebeni oli mudama banjogera kuba westana be bakekereza naye ali kiba kisusi tosobola kumpa nyanya kambalage wamma mwinza ogamba nyombera bwereere laba ennyanya omuntu zampadde za 12 olaba obunyanya bwa 10 ezi kati aba ekyennyanja kwatadde ennyaanya ezo ekyennyanja kwatadde ennyaanya kirabe wekyenkana laba buno obunyanya genda oyongereko ennyaanya naawe mwagala ssente ate zino chipusi nabagamba siziriya era genda oziggyeko zino chipusi ezikazi nze simeketa saagala bintu bya meketa geno zijeku mase obaro te kakonda la simaine zijeku nze saga bintu bya kumeketa hivi njagala chipsi nga za kugaya geno zijeki hizo ani kwe natuma luli baji mpade chipsi zikaruba hizi zikaze ziringa mainja geno zijeko sizagala kubera sigena zilia zikaruba nnyo nawe chipusi zo ulira nyabo sagala bintu bikala sagala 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 bikalu wamba owulira ensonga eyo eya reigi ando kiki ani anzigyako verify drag the puzzle piece into place ale TikTok naye katuleetera mu ssimu ekuwa ne pazo wogigwanga ekugjako twali tumanyi tuwonya olugezigezi lwa Facebook mwenjaga mugende mujekezo chips kyekyokka mubikaziza nnyo naawe laba ekyennyanja nakyo kiringa jjinja leero so oli wankusanga eyo ha muganda wange nze ntambula bwomu siragirira wendi ate manyabo mumpadde ennyaanya ennyaanya emu nusu 12 ennyaanya emu ennyaanya emu 12
Jesus, Jesus, Jesus. Bana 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 bakambo singa ifreeze. Mama nyao enyanyi mu enkumi bili. Ajichusize erinya n'ajituma kachumbali. N'ajise. Kale. Saidi chiki alimukubo kati nze sibera na bakazi. Nze tamba na bakazi. Mpozi nga mkwano gwange mu mirimo nga waliwo engeri etugatta. Gene ete n'omunnyo temuli munnyo Google. Nemo nze tamba n'omukazi. Nasanze omusajja wali yabadde ali mukulya kye baade balya yagwidde omukazi ekyennyanja ye tali mukulya omukazi yali mukulya. Omukazi wa mugamba lyako nga naye bw'alyako katono akiguza akyagala nze be sibikola. Sibikola ne bw'ogulira omukazi ebyennyanja kkumi ne bw'omugulira ebyennyanja ebijjuza Victoria tali kusiima tali kwerabira manya tali kujjukira. Gula ebyennyanja byo birye bwogu. Naye ogulira omukazi gwe tolina mukulya ogulira mukazi. Ongulira mukazi ddala. Omukazi nakusebinga ne musimu yembuka ennyanja oba fish kubanga ogula byennyanja enkera n'abikulangira olina makulu ku kiggwe simaa buno bwennyanja bwe wagulanga kweyagala okummanyirira nozowooza nakulira ku byennyanja genda n'omukazi out atuule waali otuule wano otumye ekyennyanja munyumye nga bwe yakugambye ama nti tulina okufunayo ka gardeni ne tutuula ne tunyumyamu naye ng'okkirizanga munyumyamu naye okiri alaba okijjayo nga kinene weekiti nga wookiraba wano okiraba okiraba kino okijjayo nga kinene weekiti weekiti nga kinene n'otandika okukirya nga alaba nga bwe munyumya talikwerabira talikwerabira jja kunyumyako ne walifumbirwa mu mali ya kumi ajja kunyumiza be yafumbirwa omusajja gwe yasanga mu mwaka ogwo ne bw'omugulira maama najja kukeera ku makyako buuze wali ongulidde kati ovaako okiggwa ovaako mpozi wangulira akennyanja nakoowa okulabirira abalina abazadde nga ye tebasiima awo ndi ebyennyanja byange ne bintuga ekitegeera wamma nonywa kacayi omukazi nze situwala mukazi sigaba lifuti njatwala omukazi namujja lyantonde obudde buwungedde enkuba egenda kutonnya ne ntwalako omukazi ne mmutwalako tugenda tunyumya mukazi mulungi tunyumya tunyumya alaga talina buzibu mutuuse ebusega musaba ennamba ennamba agimpa nkubako enkeera baye yagikwata yebali ssebo mukazi wange yakuŋŋambye wamuleeseeko n'omusaba ennamba naye ennamba yakuwadde yange bambi webale kumuyamba okuva ku olwo mpaka kati ne bwe nsanga omukazi ngenkuba emukuba emuggwerako ne waaba afa sisobola mutwala nampa ennamba yabba
Alo, mkwano wa suzotia. Alo, sebo, mkazi wangu, rajito muleka. Mbwa mwole seko. Uwebali, na ye. Ya kungambi da. Mwole seko, ya bada siranye. Na ye muleke. Muleke, namba ya kuwa deyange. Na ulira busungu. Okuva kworuo sitwala bakazi sigena na mkazi autu matwala mkazi autu nomgulire chenyanja na achiria cha mitwala mukaga na chinene nyonga chilaba wanu tetijana musimu. Nwe mguli ya chai. Nwe mguli ya kachumbari. Mlawe wa kutunda. Nwe mguli ya kachumbari. Nwe mguli ya bulitimu. Nwe tukwe kumusi. Nwe mguli ya mtuwale satu. Na tuke kana kubuloki nga. Nwe uli lango sirida. Hey. Na kuboza kaduwa mpesa tujikolechi. Mono nyabiri. Umuwade satu. Waraga warukumi. Na kubuloki ngambesa tujikolechi. Nzenzeri ila. Nzenzeri ila. Yataina mkwano guabwele ila rekeo. Blaza. Mm. Amatu bade ku music, tude ku music wapi? Bana bale se benyanja iba. Bale so buzibu. Nzenzerira. Amakazi bankoze bimala tasobya abakyali wange nyo tasobya naye kasitokulana niko okwawula ebyabasajja ebyo byokwekwana nga twawukana. Na wabofo se mubi, wabofo se muyari, wabofo se mugenzi. Bwomuwa sente, aluza kukudi. Aluza kubie, aluza kwa isa zobu ongo bunji. Aika utu ya inempeo. Tole benyanja, niya kulimba, ya inempeo tole benyanja. Geno no nyeleze mkumusoke. Mkolo jamu soke. Inempeo baba limba. Aya wamute bate gira wibakola. Aine mpeo tae venyanja ni ya iwa gamba. Mpeo chizi. Mpeo chizi. Mikolo jie venyanja na mwini mwini mikolo jie mva. Na jia venyanja. Mwafude kumikolo jio kusirisa. Ade buli muntu alike mpeo. Buli muntu alike mpeo. Tuvula ababa ila nyomba sawo. Manya mba pasta. Musima abasabira sitani. Neba wangali deyo. Nyobu fumbo nebufa mba sabira sitani. Sitani dagenda genda. Ziri mpeo zo. Ziri kugwe. Waluwa gai mbiti siboti cha misanani cha gulo. Kakati wama tudeyo kureiji. Abaganda baleme kunenya yani reji manya baleme abantu abamu nabalabi yao banji benalabi muleme kunenya abaganda mbavume musimate bawagira babwe abanyankole bawagiddo wabwe eyo sekta njogeddeko abanyankole bayinomu bayinomu bererawo ate bakatandiko bilaba
bakatandika okubiraba omuntu akuba ennyimba ne zinyuma abaali be babadde balina adde bakuba oba babadde bayimba biki naye omwana ayimba akanyankole n'agenda akagattamu akazungu tituyine magara tuyine sente siyine mani tetuyine magara tuyine sente tuyine mani siyine sente nogaba naye ki kino. Very many bad memories, very many sad stories. I'm sorry, I'm sorry. I wanna change my story. I'm sorry. I wanna change my story. Make a way to titi. Ne produce yakubori imboro yari yakuba. Chechindu chengambi alien skinny aino kunonya kuba producer. He has to diversify. Ave mwewe biyokuwa kiririzam. Some producers make something and they make a song good just because of the beat. Ngoru imba ruandi badelubi. Ouli nize nyimba za lutalo na ye. Waluwa produce ngoma za kubanga agenda azizanyisa. Ngoru imba rusinga kunyumira nyo muimbi wa sirikira. Chechimune radio ya chirina. Nono regina ya chirina. Muimbi wa sirikiria wanyuma. Ba producer abaza nyisa amagundi kalinonya kuba producer abenja uru njagala mpuliye ku nyimba za Alien Skin nga ziri mu bawa blaza njagala mpuliye ku nyimba zo nga zimba ne sim njagala ove mbiri byo badde mu kati yingira mu business ya ddala njagala mba we ekyo kulabirako okimanyi ndi Alien Skin wava taddawo wazibu wakudda. Mujenjoka yako demu na chitegiira. Ni saba mchitegiiri. Omuntu yapangisa kwa Alien Skin omwako guwedde. Nga ezo nyumba za city, enyumba za city ya danger zikyali za akabi. Olwalera solo okumuzza. Aina luyimba chikwa amodiza. Ebintu biri understandable, self explanatory mbyangu nyo. Aina luyimba chikwa amodiza. Kalingena bawa ayo kana. Ngende niye chinyanja change ni peace mamoria ko miyayu mama wachimugulira nachili yako luliba. Naga waita, waita bachitwale. Nogamba waita. Totwala sente zange. Chintele mukavela nyine mbwe wakeyo. Ninayo kapa. Ejako chiri ya kumbe gwe kapa. Nae mkazo mtuwala ako mba mwawu kana. Areje nyanje chitwale. Nena chimpe na awi. Gawaji. Wado chile sewe bachitwale. Haa, si chikuwa. Nanao chimuwa. Karibu chimuwa. Watu keka mukuchiri abanga bolo tigwe basimbudde why are you talking while you're eating bienda byange Simo yangu. Ah. Kabaka wangala magulu nyondo. Kabaka jari. Wangale mpaka tukine mtu. Mtu ya mumbite giranga. Hababuza katikiro nga mumbuza kabaka. Katikiro si ya ronda kabaka. Kabaka ya ronda katikiro. Katikiro. Kabaka gomu ino kubuza katikiro mupia. Kwa jine tisanya chama ika chagua koda. Hai kabaka asima busimite mwina na mumbuza. Ebintu bya Ssaabasajja Kabaka musirika busirisi tebibakwatako. Kabaka agenda kufa nga sente zonna zaakoze taziridde nako kubanga ali kuza bajjajjaabe zaalya yezize atereka buteresi baakola dda kuva ku bemba musota omanyi gye bayita okubeera ne faamu y'ente ebbanda wali mu Kampala wakati alina faamu. Ebanda mu Kampala okumpi n'amakaage
Toina cha kulia osula njala no maana chogera kulia nchambo baduwe kabaka wafega siya bololo. Bane aba muina. Bane aba muina. Toina cha kulia. Mubanja kabaka. Mukabaka aliwa. Nze manja ndia kabaka. Ngasanga lya mboga ali landani. Akola zi video za sanyu lyerere. Sanga yambo gaso nzirela andani. Agamenti ya wae chino. Kabaka abaye na ayogera. Choka alazo wakunda kumuzindalo na aga abaye chino. Yuwama bene. Nakoli ndagano. Ndagano yange nawe gamba uri gwa. Wendi gwa. Bori bogora ndi bogora. Bori sirika ndi sirika. Sina gasa makula bakabaka mukamwa. Mutategera yetegerera. Munayamba na nigina yembo simaba mwamba za chinigina. Mugamba ya gwadalu. Tachategera. Mwemu mulabirira bane mwantama. Mwantama ni mwantama ni chisajia cha mwejo cha muwagira. Kasembia yeno pati. Eyaba, nalabi ajiba karuba. Ngaga manti ebintu bye waba abikola. Abikole la mungeri ya waseruganda na abantu. Ainebi hapa bingi. Neba nanyini vieta ina ndagano na boko gamba nga. Bintu bia nkole la yuchi nukwata sente. Eyo nkola sinunga mu. Bakadama basa anze nyobu zibobo. Nyokola gano omuntu ogenda kudde Uganda nga yafa. Natali uo. Omuntu oyo ogenda kubanja ani ebintu byo. Ani ya mwambazi za negi na izi. Ani odimano. Walu anabaloza ni kabako bachiri yao ba. Ni mwana. Muswaza. Ni mtu swazi za. Mtu swazi za nyongo haba ganda. Kwa makati kabaka mwachaga sachi. Nga mwe mutegerera. Mwe mutegerera abaka sachi. Na hivi yangu ya wade nunji na hei. Ono mwana yalese chenyanja, yalese vizibu. Malo hii tayo wano guesti. Ono kwa aliani ya sindika invite. Sindika invite nkuhito je. Mwerepa hecho wagira, gwejangu. May I can counteract anyone. In any section. Habaga lukusondela. Seka chiti emotoka. Mwale tido msajyo ye vizivu. Nchuka nchogere na koba idawe. Seka chiti aine njiri ya people power. Aburi langa alimu mizikitu. Singaba naji umira umwete chandi babichini. Nyeye njiri ya jakufira kaba silamu ya vizivu. Teriche mutamani. Sige chigi nda wala. Teriche mutamani. Ndio kwa lazima suani kula hivi yangu. Sema. Ndio kwa lazima suani kula hivi yangu. Halo, aniono. Anje mujeko. Ayoleza masuwani kula hivu ya. Ele mjie koi. Chiri chiti ya kwa kuchenyanja. Na nebo bufa. Kwa kuchenyanja. Mchisi wangamu. Chiro wozo bulo wozo. Ntikuwe kuchenyanja. Chiro wozo bulo wozo. Mne timu. Eee. Eee. Godfather. Uli ya.
Enzo abasaba kabaka bamusaba kati kirolaje basuka ne bamusaba mukyala we mukyala we bamumanyi nabagere basoke bagambe nabagere katwe kabaka wa bagane bamusaba omwana we bamumanyi wasajja ye bamusaba ngani mwana we baba bage ye bamusaba ngani ne bamutegeera kabaka taina la bikala bikabuli kitera asimba bulabo mwaji eh batumanyi bamanyi Kare papa nkubuzizaako. Good father. And at the co. Muganga kuri ya semu ngoyogera. Ogamba yo otyanno. Echenyanja cho. Ana irati fasilita ku. Gwe. Eh? Ana yo kisusiza. Eh. Ni nyanja da. Olira namba somsa jo. Bobera siri ya sinyo bana abantu bakumanyira nnyo. Tifa ina cha gamba wano. Kulira cha bantu. Abade agalandire mu solo. Siku live. Live to kuli bantu gulaba wali wano. Bange mechenje bakwadde cha bwerere. Yaba ino okumba munnanga nga jangu akuwe boyita byangu. Godfather. Yeah. Otukirizo kula bamuka mwesebo eh toli kabaka eh agenda maso romushana akulya jinya jacha naona ema banna sija kogera binji leka tifa akulaji namukubide nga bakwato oyo alimukuba receipt Omukuru Godfather. Simanyi lwaki takwatanga mukubire. Bwekubira emisa na mbangu banyina bye nkugamba nyabu. Mbutoma ako sente. Okaka so manja tukebere mu computer awo boyina zo manja. Ezange kukwanga. Ah, adezi zo mbuza. Sebo. Ezizo. Mulimu ne mune esange eyo. Taina changuza. Hey. Taina. Hey. Aba thank you. Naka kadeka genzi. Godfather. Naye omya inga muwasenda ne bawuye batasima. Hey na oleko muwa mutwalo kudda wansi. Are azolo gumba waliyo mukaza azolo bako sente nazikuwa. Awula bayi. Godfather, engeri gyosomesa nnye gwanga
Nze nali mmanyi nti tofunako budde busagako wagera n'otugana nti eziri ekyennyanja walonze nonze wali onzise. Naye by the way balinnye ebigambo byo bambi ebigambo byo birungi lwakuba akasaati akakayero munda naye nga tolina buzibu bambi mboko tuzityamu muli wagumu nze bwe nsika ekitajja mala ne nkyesonyiwa yesibo nkuzekitanga awagira besigye emyaka abiri ayavuwadde sente zonna azitadde mu kampeeni za besigye besigye talina kyeyali amuyambye kati ffe tubonaabona naye sirirredde kudda mu nsobi za kitange yesibo nina akasitusi n'abaana ate nga buli kyabwe nkitadde mu kampeeni za kwegamba obaza mangu kalikuleeta ogijjayo mangu n'okubisa namulabanga nga takyakola yesibo yamu ateekawo zize bulwamu kati buli kikyaki yakitundatunda asigaza saagala saagala yesibo ebyobufuzi binyuma mbadde nkubuuzaako muganda wange mbadde sifunanga mukisa gwogerako naawe naye nga nkwagala nnyo bambi nagambe lumbu yatutumidde lumbu yeyagwa eddalu lumbu yakyategeera Godfather ekinyanja ekyo kiri kumpi nejembeera kubeera jembeera omanyi kiri mita meka okuva nejembeera lyakibyankiryeko malako wanje walako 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 saagala kulya ku kikyo nyakwegulira totya nnyo sijja kati transipoti oyo tagoberera ate ajje naawe atakole ki najja naawe akole ki ayagala kundiisa nga mmagamaga wetubatu okujjawo nga waliwo bizinesi naye bati wali bizinesi tojja nedda nyabo nedda nyabo ino neki owaye naye ensonga za tifa sinazitegeera toyogera mazima nabayaayo nawe ate otegere ki ate aŋŋambye essimu yaayo ekitegeeza mwetegere gye mwebuzaabuzaamu naye ize nobadde se bwemweyise ali ovuddeko alo omugagga omutobera aliwo wano abantu abagamba munne wabakuba ennago yaabwe naye be banaamanya ndowooza baali banoonya zaamangu betubalabula tebawulira hello Godfather nyabo nsanyusa okuwulizaako taata naye nga osanyuse woba nsanyuse kaakati wasibye otya ssebo kata kyanze ekindeese obaddeko okonyeko ku nsonga y'omwami bakaluba naye ate ne bakibuzaabuzaawo abantu abazzeeko kati nga kyenjagala okwongera okutegeera ogenze n'ogamba nti bankuba kyeyo kwesiga abantu ababeera mu Uganda n'osanga omuntu ng'afudde nga tolina w'otandikira oba eiza okwesiga tekirina buzibu naye bwewesiga omuntu ekintu kyakuwadde abala kikuweeredde bwereere kakati gwe sinaba lwaki mukola obwa sseruganda nga ye bakoze bwa sseruganda kuwa kintu ku bwereere n'akiguza nga bizinesi ye bweyina okufuna n'ebyapa n'abisigaza nga tobirabyeko ebyendagaano byonna n'obimulekera singa nomusangawo oba n'osanga ng'afudde ogenda bangisa kuki oba ne bwaba tafudde bizinesi ne zifuna ebizibu mubaayina osasula gw'oli luddawaawo obujulizi buliwa ndi alina okwesasula kale olwaleero abantu jomaayi baalina ebyapa byabwe nga n'amawulire bamulangirira ndi yaggwamu balina ebyapa ng'ebyapa ebyo byali bikyali mu mannya ge ng'omuntu osobola obimuggyako
kiba tekisoboka. Ayo jembadde ntegeeza. Naye kati tugeze nguze ekintu kati nkola kati bwemba ne photocopy nga bajinsindikidde yebeera esobola okuntaasa. Bwe kati ebiseera ebisinga photocopy bagiyita PDF. Bagikuweereza ku ssimu PDF bakolero draw n'ogenda ogiprintinga out n'obeera naye banga photocopy yakiri. Okay. Ebiseera ebisinga bankuba kye tukozesa nnyo amasimu nti oli amala okuwandiika endagaano gyeguliddeko ekintu ekyo nakukubira ekifaananyi ku ssimu nga togenda sola funa ekifaananyi ne bwakikubira n'akikuwa n'okinoonyanga ddala endagaano zeezo kubanga bwogenda mu saaki nga saaki gye ziri ebisoma ggwe kitegeeza bw'ojja kuliko emikono ku fotokopi egyo gagije famire eyina engeri gyekuyambamu oba eyasigala mu bizinesi ayina engeri gyakuyambamu oba oyina engeri gy'osuubi nga abaasigala mu bizinesi eyo nti baagabana ebintu ebitali byabwe ne bagabaniramu ekikyo oyina wootandikira okugyayo ekikyo n'ebiri ebyobwa seruganda seruganda ndi seruganda gundi yayina ebintu byaiakimanyi bwebw'olikomawo ndyoke nkuwa emikono egikola transfer ekyo kya bulabe kubanga kati waliwo n'ensonga endala nti abakozi oyogedde ku bakadaama ebiseera ebisinga ebintu bye tuba tuguze e Uganda oba pulotinga ezo tukozesa nnyo endagaano ne weesanga omwana nga yeesize godfather nga buli kimu yakikoze naye nze amagezi ge mbeera mpa abaana at least ofunayo omuntu wa famire yo n'akuteerako omukono ku kintu ky'obeera oguze kuba bano abantu be tusanga obukulu akwegaana omuntu wa famire ne bw'atabeerawo asobola okubeerawo oluusi ne bw'abasiba famire nsonga abantu ba famire balinamu obuzibu bumu nti batawaanya nnyo abantu bano gye bazze nga baagalako pasentegi y'owa bbulooka oba si kyalemesa omulimu ate abalala banyiiga nnyo waali badde ozimpanze ne nkunoonyeza naye oli bw'amala okukakasa nti aguze akuweereza empapula mu PDF bene oziwa owa famire agende anoonyereze ku ttaka eryo we riri ekyo osobola mangu nnyo okusuula nti banzibye endagaano nti yenguzizawo nti wewano nti wewali wakisinziranga eki gye mwalabaganamu nti naguze nakawuka omuluka bwe guti sitampu ebaamu na buli kimu ekya chairman ekisooka osooka tumayo muntu nti waliwo ettaka lyange lye naguze naye yali nguzizza bamweyita gundi ng'oluusi tonnagula oli n'agenda alinonyaa ettaka lirye erya gundi lya muzeeyi gundi nti ye lirye bwoligula bw'oligula n'akuwa empapula then ne mugende wa chairman n'otuma omuntu agende wa chairman n'olupapula luli sitampu ebaako mubuuze oba chairman alina ku kopi y'olwo olupapula kali chairman bw'aba alina kopi eyo bw'okomawo wane baabaatundawo okyasobola okugamba nti okutangawo n'obanjaawo era n'ofunawo kale ssebo tweyanzizza ndowooza n'abalala babiwulidde ebigambo byo kye kibadde kindeese ekyo.